Kali, mbalamuzi zako, mwebali nyoge na maso, nukubanga mtu kubelida. Musubscribinga, mukola mwini mguwa manyi nyo, tuwagala nyo, agange nze waso, Emmanuel. Programs ino zikutusiwa kwa Biva Organic Access Building. Dr. Mukubu, Dr. Senjobe Richard. Genda ya kujanja, mwebali mbeira yona, omusawo ya singa. Gumbagambe siri bulu unja, jakuwe songazi kuwasa ganya. Enamba esimu ya doktor, kusukuri nebedako, 0-5-5-10. Sorry, hademba deso meyangi. 0-5-5-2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 -
Tugenda ku discussing abitono nnyo tetugenda bilwamu naye njagala kuba kwa kyembagamba mwena ababeera ebweru like ababeera mwaga mawanga ekisooka kya byonna abagala ogende ebweru munoonyeeko kata n'ensi endala zetoloddeo contracts weziri ennungi so enamba yange essimu gimanyi munkubire tudiscussing ebintu ebyo tulabe ekyokkola yeah nkolagana certified company zokezo ezitagenda kuba disappointing nga ze nkolagana nazo kakati omuwala bakuyita atuhaire karo obeera Saudi Arabia oyina mukwano gu ye Eva atuhaire karo wainako ebizibu abeganjukenda linko ogende nako nga bakama bakufuba kwefulide bakusuula ebweru Eva yakuyamba okutolosa era n'osimattuka okufa n'akuwa ne ku nsimbi ezakulabirira n'akyusa n'obulamu bwo mwenna muli batolosi e Saudi naye lwaki karu atuhaire lwaki omutuka ebweru mwefuuliranga bannammwe lwaki n'ovuga eddoddo n'omuzibu complain eva wakaro akubanja sente ze fena tubanjibwa nange bammanja nulwabala bammanja naye kitutaasa ku mabanja kiri eki nga tonaba kusasula muntu how do you communicate with that person akubanja kyekisinga how do you communicate n'omuntu oyo akubanja omuntu oyo akubanja oyogereganyiza naye naye otya okusobola okuba ng'obeerawo kati karo ensobi esooka eriwo nti okuyamba munayuganda muno bwakuyamba nga mwena muli ku kyeeyo abatayagenda kuyamba gweka bagenda kumaliza ajambye n'abalala kati munnange ebiseera ebisinga ogenda okumaliriza nzija nnyabo giteekawo ogenda okumaliriza nga olemesiza n'abalala bandibadde bafuna obuyambi because gw'omuntu omu oba ofuna bulungi nnyo kati munaye karo Eva akunoonya yakuwa akasente ke muyambe okamuwe toteekawo bad blood buli omu kola empisa embi ku kyeeyo ku mawanga gye mubeera mufiiriza abaana abalala bangi nnyo ebirungi byebandifunye bannayuganda bannayuganda banemula abantu balungi bannayuganda balina omukwano bannayuganda baagala nnyo naye munnayuganda munno bw'omwefuulira nga muli ku mawanga ng'akuwadde akasente ke kemanyi kemukolera obugubi mwena nga gye muli eyo n'olukana okumublokinga it puts out a very bad image munnayuganda omulala alikira n'afuna obuzibu ng'ali Saudi oba ali Jordan oba ali Qatar oba aliwa tebajja muyamba because mutaddeyo ekifaananyi ekibi oba munfuna bulungi nnyo n'olwekyo bannayuganda kano kalowoozo nga karo bwe nkulaalika nti munnange omukyala akubanja musasule sente ze oba munoonyeeko mwogere tofuka wa mpisa mbi n'abalala kibe kyakuyigirako cause ku mawanga gye muli ffe abali eno nga tunaba kubawa buyambi ebiseera bisinga mmwe musooka okweyamba bannayuganda bangi tukolagana nabo okuyamba abaana b'ebweru naye nga tukolagana bannayuganda abali eyo abatolosi
Chibi nyo kubanga munu ya kunyama na kutolosa. Kutolosa chili mwemenye wa mateka. Na hivu mtu kwa kutolosa wa kutasiza. Mwemanya wa rabu wanu waulusi wa ganebe fula. Abamu barunji, abamu baine bizeo ya. Baga ganebe changa changa sometimes. Ni wako ule mivuyo. Na hivu na Uganda munu. Iye kasolo kutasa na kusevi nga munseyo. Nga tondaba na kubida bantu. Bekampala to haide. Uva kashara. Oluso gambo va ntungamu, oluso tugambo va isingiro. Ne iva java. Mwena mwiba nyankole muva mwesti. Lwati. Okay, era kumacha. Newe furira muno. Mnyankole muno be muvudde je muvudde. Oba musonga muno, oba muganda muno, oba munayuganda muno kale. In general. Obuntu bulamu tubusigaze mukko kubaana. Abali kucheyo. Munu wa wako yambe. Na kuwe chikumincho. Bibi divi ya bisatu bie vio kucheyo. Na apega agenda viku yambe. Na kutolosa na kujia manyo gempisi. Na kuteka waino kuteka. Nofu nobla mwavulunji. Sicha makuru gwe kena no mwefuri da. Mwepa te banayo ganda siwe tuwe hisa. Banayo ganda tulipa antuvarunji nyo. Vaku mwenembe guno kutuchankala njiza. Karo choko na chichamu. Kumuno Eva. Niba na Uganda wala labe furi la wanda mwe. Chemu kula chichamu. Chichamu nyo nyo nyo. Mshitekede. Kera kumacha. Nunya muno. Mugire ganye. Omulalo kono kula jana lukuba kubanja kasenteke. Nga muli edibu eru mwen. Na wanange mbele eru sinu unji. Omutima gwa seruganda one love eyo nga muri kucheye ino kubera wu oyino kubango yagala munongero mwagaliza bane uganda mwina bali yonga mwefulira banamu chibi mwina muri batoloso omuntu akuyambya kutoloseza akujeja akujje akutusa oyino tuka lwacho muri amuru kwe mugenda kulemesa bane uganda okuyamba abalala muna uganda omulaja kufuna obuzibagano muyamba. Baga mwune mamba abeiro omu. Owe shitagira bulunji nyo. Mwune Uganda abeiro omu. Chibi, karo choko la chichamu. Si karo ye kakara tuhairwe. Na hapa lala. Zefunajo complaints. Oli nagama natolo somwana gundi na nefuli. Natolo somwana gundi na nefuli. Natolo sa gundi ya nyaba. Tetu chua gina. Ocho kutulo. Sana yate. Baji chisevi zobla mbwa. Mwewali oli ya butuwa. Baka mwali wakuwado butuwa. Bali wakumara u. Na kutasa, oloku watu seofu mbidofu nyo mfubu kakuza abuziza, which is okay, dembeli yo. But akogu ntu, humanity tusigaremu. Echitukuma mguanga yu, it's humanity. Ogu ntu, mnamo kwekwega tizamu, kutegi that this is my fellow Ugandan. Avama toke republic. Mbomtu kewe, utiba mkwa ukana. Ogu inu manjana vano mtu ni Kampala. Nze Muganda we, kuche umu. Wanembegano soke changina kumuntu, kubanga. Tuwa tuliwaka. Nye kumawanga. Tuwe ilo mtu watia. Jaga chule cho mchige. Mumanyenti wuboli kugwanga. Buli mna Uganda ali kugwanga. Aba Muganda huu. Temwe furi na ngabanda mwe. Tuyambagani nga. Ngaruna bakuba simu Kampala kutasa. Mna Uganda ali Saudi uyo asula au. E Saudi okupio. Mna Uganda ya jatoloka. Nye mna Uganda asokeru wako kuyamba. Ngafabali Kampala tefunuwa na kumanya mbele mwuri. Mwemute kawe mbele utesi gangana ulikasira. Ngamwefuri labani na mwe. It won't work out for us. In the long run, chinja kutuwa affectinga fena. Ndiyo jakubo uluwadi. Banayuga na baganu kuyamba. Muti labani njia. E mikisa. Mwono nilogulamu. Mshitakede. So katikaro, sagade kwa exposing anyo. Na ye, nonya Eva. Mkuatagane. Nima na Uganda wala, mna Uganda mnuwa baku yambi. Mujuki nienga. Ndiguni ya nyamba kwa atinti ye. Tomwefuri da, tomblokinga. Mujia kule mesabala abandi yambi duo kufune mikisa. Joku yambi wa. Echonchiba gamba. Abalatibajia kuyambiwa because of you guys.
mwaba twefulira tutegeraganye nolecho mu buntu bulamu. Let us be good people to our fellow Ugandans. Agang enze waso Emmanuel, for God and my country.